Olukiiko lw'abakulembeze b'omuzannyo gw'ebikonde ku Ssemazinga Africa ku mutendera ogwa professional olwa African Boxing Union Convention oluyindira wano mu ggwanga Uganda lugasse akulira ebikonde bya amateur Moses Muhanji n'akulira ebya professional Salimu Uhuru. Olukiiko luno lwagguddwawo olunaku olweggulo minisita by'emizannyo Peter Ogwang nga n'okutuusa kati lukyagenda mu maaso era lusuubirwa okukomekkerezebwa ku lunaku olwokutaano. Moses Muhanji nga yakulira omuzannyo gw'ebikonde ku mutendero gw'abakyakayiga wansi w'ekibiina kya Uganda Boxing Federation kw'ossa Salimu Uhuru nga yakulembera ebya professional mu kakiiko aka Uganda Professional Boxing Commission batabaganye. Ndi kusomesa ring officials, ba judges n'okubeera ne title fight e Uganda. The last time we had it about 3 years ago, so okujifuna mu nsi endala za Africa kituwa mileage especially through tourism. Chokubiri ndolito zibaddewo naddala mu profession ne amacha ndoza buli mutaino kumanya chino kola simple era nja kwebaza President Muhanji okujja mu lukiiko lwaffe ya ABU Convention kitegeeza akiriza UPBC weri nange nkakasiza amacha nayo weri. So buli mutu yetaga munne nze Muhanji I can't be bigger than the law, so it's Salimu Uhuru, so there's no way out apart from okutula wansi netuwa how to work together. Working together, chitegeza nitu umage na vaho. Si just kusengeka, kuteka u structures intufu, na kumanyo uli akola chili wa, tandikila wa, koma wa, chetuke no kubanga to discussing in due course. Nze chisingo kwe chukuru nti, fena, nze Salimu, naba ntubo na vona, tuwa gara kuranga boxing ali successful. And okwela kwa successful kwa boxing, tuino mu controlling, there has to be governance. Mubili abili mugomo, wali wo kusiko muguwa, n'obutakkaanya ku nsonga eziwerako mu nzirukanya y'ebikonde mu ggwanga Uganda ekyaleeta ne minisita w'ebyemizannyo eyaliko ebiseera ebyo Hamson Obua okubiyingiramu. Bino byonna bibadde ku kijjulo ekitegekeddwa aba ABU nga kikulembeddwamu President wa African Boxing Union Hussein Huuchi wamu ne Salimu Uhuru akulira kakiiko ka UPBC kwa sasa bawandiisi wa Africa Boxing Union Maureen Mulangira n'abalala. Abel Chitaka, Salt TV, Omunyo.